Mukaweefube w'okulwanyisa obwavu n'ebbula ly'emirimu mu ggwanga, bannayuganda batandise okwetandikirawo emirimu ssaako n'okuyambako abo abali mu bwetaavu. Kamishona wa poliisi eyawummula, Olivia Rosemary Wabwire, atandiseewo enkola n'ennima empya ey'obutiko ng'eno egendereddwamu okuyamba ku bantu mu kitundu. Bw'abadde atongoza ekkolero lino n'ennima empya, Minisita wa Kampala Hajjat Meesa Kabanda akubirizza abakyala okukola ennyo n'okwenyigira mu bibiina eby'obwegassi kiyambeko okugaziya ennyingiza yaabwe. Abantu abali mu bizinensi, baprofessionals, naye tulina bano abaana bafata abali wansi abatalina mulimu gwonna, so mbasse nabo bagatteko, basobole okubanga nabayiga saving, bajoininga groups zino basobole okubanga nabasobole okuyimirizaawo. Ono era awanjagidde abakyala okwetalira okufuna ensimbi za gavumenti basobole okugaziya bizinensi zaabwe. Abakyala eza gavumenti ssente zaabwe si zaffe, zaabwe nga bo, era si za gavumenti. Gavumenti ezireese bazifunira, bongere okuzifunamu era bongere okukulaakulanya ebyalo byamu, nabo bennyini okwekulaakulanya bafune kye bateekamu musolo. Olivia Rosemary Wabwire, omutandisi w'ekkolero lino era nga ye mutandisi w'enkola eno empya ey'okulima obutiko, alaze okusoomoozebwa kwe basanga nga bawummuziddwa ku mirimu gyabwe awatali nteekateeka yonna eyatandikirwawo gavumenti okubayambako. Ebiseera ebisinga abasirikale bano bwe bawuumula oluusi bafa mangu, lwakuba baba baleese famire yaabwe eya poliisi nga bazze mu famire mu komyunite gye batamanyi. Okukatinga ku kibeera kizibu nnyo ku musirikale, so ffe ne tusaba nti inspekita jeno opoliisi ne pulezidenti naye asobole okutunula mu basirikale bano abapoliisi nga bwe yatunula mu baamagye, asobole okutuwanga oba pulojekiti oba nga tufuluma oba atuweyo ekintu kyonna kye tusobola okutandikirako. Abavuddemu abakaddiye bafuneko emirimu mira gye tubawa kubanga bavamu nga bakyali strong bingi, tubabadde babo bali active nnyo basigala nga bakyasobola okusavinga mu bitongole ebirala kati ng'obwala DC ng'ebirala byonna mu gavumenti basobola okutyalo basigala ne bakola contracts basobola okufuna mu sente, so gavumenti esobola okubakonsideringa kuba abaafuluma edda abafuna mu sente batono. Onera agamba nti bafuna nnyo okusoomoozebwa mu ngeri ey'okufuna ensimbi okubayambako mu bibiina byabwe. Waliwo abakyala abalala abaagala okukola ebimuli nga bw'olabye, abalala bakola enzigi, abalala bakola keekisi, naye oluusi sente zino zibeera ntono. Tuba twagala gavumenti etuteekemuko ka sente. Sandra Nabagala ne Moses Serumaga, BBS Refina, gy'otubadde.